Tokoppa. Kukopa si kulungi. Tokoppa bukopi. Ebintu ebimu obisobola nga gwe obikoze nga ggwe. Amasuuti agamu abasajja kati bagatungira ddala n'onyuma. Tokoppa bukopi kubanga bawalusimbi essuuti ze bambala bazigula egindi. Ayambadde sirimu fit. Nja kujanga. Kakati ate waliwo omusajja agitungira ddala. Nakugamba wano abantu tebakoppa abagagga bye bakola. Nage n'abantu abamu bazimba amayumba kubanga omugagga azimba. Weekaniikirira olwo. Azimba ennyumba ennene najja atajja kwetaaga. Tutuuse mu budde nga kati otandise okuba n'ebirowoozo ebibyo. Entegeka ziyinza obutakuyamba. Ebyenkya tebikyategeerekeka. Wano tewakyategeereka. Kosizza ku ttaka akali mu nsawo akali mu ngalo zo kiikaku. Bikyuka, ebintu bikyuka. Bikyuka. Ate ebyaffe tebikyuka ku lwa bulungi. Bikyuka bubi. Bikyuka bubi. Abantu abamu bigenda kukusanga awantu. Omusajja omu mu poliisi twamusanga Mityana eyo. Yaga nti emyaka 25 yali wa poliisi. Bwe yatunuulira abaana baazadde bana nga omusaala gwa poliisi tegusobola kumuyimirizaawo n'abaana be, ye n'akirengera. Kye yasalawo n'agenda e Namutamba eyo n'agulayo eka ttaano n'ateekako amajaani. Naye naye abaana bonna bamaze, abamu bayinginiya, abalala babalirizi ba bitabo, abalala basawo. Majaani gajja geeyongerako. Abantu be twogera nabo be tugamba bye wakola wakoppa bikoppe oba byali mu birowoozo byo. Tuteekwa okutuula ne weerowoozaako. Ne tweteesa. Abaana be nnina. Otyo. Wendaga mu maaso awo. Maaso awo. Senga olwaleero sibeera ku mulimu guno. Kyekiddako. Nga gwe wekka weeteesa. Kubanga entegeka ezimu omulimu abantu abamu balowooza nti kampuni eyo ngundiivu nnyo, si nnyangu okuvaawo. So nga okuvaawo kaseera mpawe kaaga. Abantu abamu tebamanyi, abantu babadde balina ne bye basuubira kati bikyuse n'okukyuka. Wakiri constitution tekyuke. Katugenda kulonda ba LC. LC gw'obadde omanyi tugenda kumusangawo enkya. Atali ku lulwo yagenda okubaawo enkya. Yandikusanze mu kayumbako, yandikusanze ku kibanja kyo.